Praise Jesus. Yes, we want to thank God so much because of this time. We are back in the studios of KSTV with your Story Must Change program. I'm Doreen Mwesige, and we are going to pray as we begin this program. Yes, Heavenly Master, we bless your name. Thank you for this moment of time. Thank you for being faithful. Thank you for giving us the gift of life. Father, we pray that you come and take over. Father, we want to thank you for the miracles of last week and the miracles of this week. Father, we thank you for today, Lord, because you showed your presence in everything. Father, thank you for touching our country, Uganda. Father, thank you for stopping the bloodshed. Father, we want to thank you for the peace that you're restoring. Father, we pray that you heal the sick, that the family that are still wounded in heart, Father, touch them. Father, we pray that even the people that are lacking provision, Father, touch and provide. We are praying for the families that have lost their beloved ones. Father, the people who are mourning, who are helpless, they don't know where to start from. Father, you are God. You are the creator. You are the deliverer. You are the comforter. Father, we pray that you do it. Pave a way where there seems not to be any way. Let your name be exalted and glorified. Even tonight, oh my God, we surrender this program into your hands. We pray that, Father, you alone come and speak to us. Come and change our stories. Come and do something new. Come and change people's lives. Come and heal, come and save, come and deliver. Father, we pray that give us a new song. Father, make something new in our lives. We worship you, we honor you. And above all, we pray that, Father, establish us. Give us a spirit of Caleb, so that we can take what belongs to us. We can frankly secure our promises, oh my God. We can take our possessions. Father, we can see with our eyes and we take with our feet. Father, we are taking our possessions. We are taking the hills. We are taking the favor. We are taking the promotions. We are taking the revival. Spiritually, my God, we are moving where we are to a different level. Ogenda kumadala amalala kitaffe tenderezebwe ogulumizibwe kubanga kikoleddwa muri Yesu Kristo lyamanyi tusabye amina era amina hallelujah katonda yebazibwe. There are people waliwo abantu who sent messages or been sending messages, ababadde baweereza obubaka, who sent messages yesterday, abaweereza obubaka jjo, and some people really want to hear their messages being read. Era abantu baagala nnyo okuwulira obubaka bwabwe nga busomebwa. This one is Shafiq. One Shafiq. Wants a permanent job. Ayagala ofuna omulimu ogwekalakalira okuyitamu byensimbi. To be delivered. Okusumululwa. And anointing of the spirit. Era n'omwoyo omutukuvu okumukkako. The spirit of drunkenness to be destroyed. Neguno omwoyo gw'obutamiivu guzikirizibwe. So Walusimbi Shafiq, we lift you before the Lord Almighty. Walusimbi Shafiq tukuyimuseri Katonda oyo w'amaanyi. Tusazaamu guno omwoyo gw'obutamiivu. Ogwo omwoyo gw'emize emibi. Tugumenya mu linnya lya Yesu. Era kitaffe tusaba nti leka amafuta agagamenya buli kikoligo gakwate ku Shafiq akaseera kano. Kitaffe tusaba okuva ekyo ky'oliro Mukama waffe musumule kabaka w'ekitiibwa era kitaffe gulawo amaaso gaali okalabe leka alabe emikisa
bless him with Kitabe a job. tusaba nti omuwa omukisa gw'omulimu. You bless him, King of Glory, with a permanent job. Muwa omukisa ogw'omulimu ogw'enkalakkalira era n'okubotola okw'ebyensimbi. Tugaanagana amaanyi g'omuli mu linnya lya Yesu. Send your angels to surround Walusimbi. Tuweereza bamalayika obeetoole Walusimbi. Father, we pray Kitaffe tusaba nti mulokolere ddala leka buli kikoligo kyonna ekimwetoolodde kikuttiribwe ku lw'amafuta. Gulawo enzigi eza ssente. Leka okuganja kwa Katonda kubeere ku ye mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi tusabye. Amiina era amiina. Kati tusaba she didn't put or he didn't put her name. This one wants financial independence. Ayagala okubanga yemalira byensimbi. So we pray whatever your name is. Katusaba gwe nawe ne yaweereza obakabuno. Bw'obanga otulaba. Speaking, you want to be free. Era nga ddala mazima yagala kubeera ow'eddembe mu byensimbi. You don't want to keep depending on people. Toyina genda maaso ng'obeerawo ku lw'abantu. You also want to make decisions as a person. Naawe oyagala weekolera okusalirawo when you're having your finances. Ng'oyina kaseera kantukuyimusa eri Katonda ow'amaanyi. Kitaffe tusaba eri bano abantu abakukkiriza Katonda wange ku lw'okubotola okw'ensimbi. Waliwo abakyala bali eyo, waliwo abaami abali eyo abakooye okubeerawo ku balala ku byensimbi, babadde nga balumizibwa bingi. Kitaffe tusaba nti oggulewo enzigi z'eggulu, ebituli by'eggulu eby'omuyinka. Leka okubotola kw'ebyensimbi kujje bulamu bwaffe. Bawe amagezi basobole okubaako n'ekyo bakola, basobole okukola, basimbe ayi Kabaka ow'ekitiibwa. Twongere okumenya ono omwoyo ow'obwavu, twomenya ono omwoyo w'okubulwa, ono omwoyo w'okubuliriza, omwoyo w'okulemererwa, omwoyo w'okusiraana, ono omwoyo w'okuddizibwa emabega, oyo aleetera abantu obutafuna byansimbi. Kitaffe teme ekkubo, nyeenya buli kimu ekyetaaga okunyeenyezebwa nti wabeerewo okubotola okw'ebyensimbi. Kitaffe waliwo abantu abali mu mabanja yi Mukama, tusaba nti Mukama obatemere ekkubo, tusaba Mukama abeerewo entandikwa empya. Kitaffe tusaba n'abantu abalina ssente, kitaffe nsaba nti ssente zaabwe zikomewo. Waliwo abantu abakaaba abatuuse ku kisenge tebamanyi ki kyakola, ate nga ssente zirina we zitudde. Tulagira ssente ezo komawo. Kitaffe kwata omukyalo oyo nti ssente ze zidizibwe obujja, ssente ze zikomezebwewo. Kwata ku musajja oyo, leka ssente ze zikomewo. Kitaffe waliwo n'abantu abakutte ssente zino, gonza emitima gyabwe basobole okusasula abantu bano. Buli kubikibwa konna okw'obubi, buli maanyi gonna gonna agagaana ebyensimbi okutambula mu ffe, tukusimbuliza mu linnya lya Yesu. Kitaffe tutendereza nnyo tuliwo omukisa kubanga kikoleddwa mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi tusabye. Amiina era amiina. Ono era naye agamba I'm Rebecca. Rebecca. I'm just sending greetings to every viewer. Thank you so much for watching, Rebecca. And this one also says, I'm just going to read two more and then we'll go straight in the word. This one says, I ask you to pray for me to have a financial breakthrough. We have already prayed. And also a husband who is God-fearing. Yes, Father, we pray for this lady. Father, she's crying to you right now. You know she's looking for a God-fearing man. Father, we pray that let a God-fearing man locate this lady. Ntileka omusajja oyo atya Katonda asinkane omukyalo ono. Tugaana bano abasajja abeebikkirira. Tugaana bano abasajja abeebikkirira ebikookolo. Abo abasajja abajja nga balina ebirubirwa ebibi. Naye ate nga si beteekute kubeera baami. Tubagaana eri ku kkubo. Naye tukoola bano abasajja wa Katonda. Ono omusajja agenda okuwongezayo obuweereza bwe. Omwami agenda okukwata omukono gwe. Omwami agenda okumwagala. Era n'abakyala bonna bonna bali eyo abanoonya abaami ayi Mukama Katonda affe. Tusaba nti leka
abasajja b'obwakatonda babasisinkane. Kitaffe tukuwa omukisa kubanga obatuukiriza, kubanga oweereza bamalayika babo bwakatonda okusisinkana abakyala bano. Tukusinza Yesu era tusimbuliza buli kintu kyonna ekyo ekibadde ekigaana obufumbo, ekyo ekibadde ekigaana enkolagana, ekyo ekibadde kireetera okutabula n'abantu okwawukana, ekyo ekibadde kireetera abantu okwawukana, ekireetera amaka okusasika. Tukuzikiriza mu linnya lya Yesu. Omwoyo omutukuvu jangu ofuge, leka okubeerawo okwo kubeere byonna byonna mu bulamu bw'abantu bo, mu linnya lya Yesu Kristo y'amaanyi tusabye. Amiina era amiina. This one says, Onera agamba, it's just thanking God for the yebaza Katonda ku lw'obubaka. This one says, I'm looking for a job. Onagamba nti anoonya omulimu. Please pray for me. Bambi nsabira. Mutalisenza Efrance. Ye Mutalisenza Efrance. Father, we pray Kitaffe tusaba even Talisenza, my God, nti nono Talisenza Mukama Katonda naye omusinkane ekiro ky'olwaleero. Kitaffe omulimu omulungi, omulimu ogugenda omuleetera okuseka, omulimu ogugenda omuleetera okumwenyamwenya, omulimu ogugenda omugaggawaza, omulimu ogugenda omujja ku ddala erimu okumutwala waggulu, ogugenda omuleetera okusimbibwa. Kitaffe muwa omulimu ogwo. Tukusinza Yesu kubanga oli Katonda atalemererwa, oli Katonda atonda, oli Katonda akola ebyamagero. Kola ebyamagero ekiro ky'olwaleero, buli muntu yenna yenna atulaba oyo akulindiridde olw'ekyamagero. Kitaffe kola ekyamagero ekyo. Waliwo abawala abato abali mu kunyiike ku lw'endwadde ezibaluma eza siriimu, ate nga they did not move out to get it. Atenga tebagendeyo kubwenoonyeza naye bazaalibwa n'obulwadde obwo. Kitange nsaba tumanyi nti oli Mukama gw'omusawo asinga, ku lw'amaanyi g'omanyiddwa ng'omusawo asinga. Golokoka oleete okuwonya, golokoka abeerewo okuwonyezebwa eri emibiri gy'abaana bonna bonna abalaba abakooye nga bakaaba ku lw'ekikolimo ekyali ku bakadde baabwe, ku lw'endwadde eno eya siriimu. Tumenyaga amaanyi aga siriimu, tumenyaga amaanyi aga siriimu, tugamenya mu linnya lya Yesu. Tufulumya buli kawuka konna konna mu kaseera kano n'omusaayi gwa Yesu. Leka buli kusimba kwonna kwasirano kufulumizwe kakano mu mibiri gyabwe eri bonna abantu abalaba abakkiriza Katonda ku lw'okuwonyezebwa. Kikole ayi Katonda wange, oli Katonda awonya, oli Katonda ow'endagaano, oli Katonda wa Ibulayimu, oli Katonda wa Isaaka, oli Katonda wa Yakobo, oli Katonda Rafa. Kitaffe leka abeerewo okuwonyezebwa Katonda ffe, okuwonyezebwa kwembagirawo. Waliwo abantu abali mu bulumi Kitaffe abatasobola kugolokoka, tebalina na bujjanjabi bwonna, tebalina ssente. Kitaffe leeta okuwonyezebwa ekiro ky'olwaleero. Leka amaanyi go, leka amaanyi go gabasinkane, amaanyi go agawonya, leka gabasumulule. Kitaffe tuwa erinnya ly'omukisa. Tukusinza Yesu kubanga emitwe giwonyezebwa, bala gye ziwonyezebwa, okutabula emitwe okuwonyezebwa, obulumi mibiri giwonyezebwa, awusa ziwonyezebwa mu linnya lya Yesu. Kansa zonna zonna ziwonyezebwa kaakano, kaakati zonna zonna obulumi bw'akasannamufa kaakano. Kitaffe tusazaamu oyo omwoyo wa kansa, oyo agenda okuva ku mulembe ku mulembe. Tukuzikiriza era tukumenya mu linnya lya Yesu. Tubika obujembe gwaffe musaayi gwa Yesu. Tugaana kansa, tugaana kookolo, tugaana kookolo, kookolo buli ngeri yonna, kookolo w'obwongo, kookolo w'amabeere, kookolo wa nnabaana, kookolo w'omusaayi, kookolo w'obiyande, kookolo ow'emimiro, buli kookolo yenna yenna tukuzikiriza mu linnya lya Yesu. Tugaana amaanyi gonna gonna aga sukaali, ag'amaanyi aga sukaali mu famire zaffe. Tukuzikiriza mu linnya lya Yesu. Tuweereza Katonda awonya, tukkiriza oyo Katonda ow'obwesigwa. Kitaffe tusaba nti ogoloke ekiro ky'olwaleero, okyuse engero z'abantu, kyusa buli lugero lwonna Mukama, kyusa buli muntu yenna, kyusa buli muntu yenna Katonda wange oyo akulindidde ekiro ky'olwaleero. Tuwa erinnya ly'omukisa Mukama kubanga kikoleddwa mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi tusabye.
Amen and amen. Amina era amina. Hallelujah. Praise be to God. Katonda afe yebazibwe. We want to thank God so much twagala okwebaza nnyo for the Katonda viewers out there. Kuri abalabi baffe mu abali Very many eyo. people watching Abantu bangi nnyo bali us. mutulaba. We praise and bless the mighty name. Tutendeeza ne tuwa erinnya lya Mukama People are omukisa watching us ery'amaanyi. overseas. Abantu abatulaba okuva ebweru. We say thank you. Bane tugamba We nti know mwebale. this program Tumanyi nti is program touching eno many. ekwata ku It's bantu changing bangi. lives. Ekyusiza obulamu Continue bw'abantu. watching Era the mugende ones maaso who are nga in mulaba. UAE. Abali mu UAE. Those ones who are in the States. Abali mu The States. ones who are in UK. Abonna abali mu UK. Thank you so much for watching Mwebale us. nnyo bannange And the people okutulaba. around the country Era that n'abantu bonna are abeetodde mu watching. nsi The abalaba. pastors' wives that are so abakyala hooked onto basumba. this program. Abali God bless you so much. And the families era that are n'abomaka watching bonna together. abalaba We bonna pray bonna a blessing upon your lives. tusaba omukisa eri I obulamu know bwammwe mmanyi your story engero is going to zammwe change. zigenda The Lord did not kukyuka. create you Mukama to just struggle teyabatonda in this life kubeerawo nga mulafumana and then bulamu buno die. ate He mmala has a mufe. divine purpose for your life. waliwo omugaso Hang on ogw'obulamu bwo mukowoole. Have faith in God. beera n'okukkiriza mu Everything will Katonda. be history. buli kintu kyonna kyonna kijja Let me kwerabirwa. tell you, leka if nkugambe someone told you singa omuntu that trouble yagamba won't come, nti ebizibu tebijja that kujja, person will be a oyo liar. omuntu ajja kuba ng'akulimba. Problems will come, ebizibu bijja tribulations kujja, will come, okubonyaabonyeza but he has kujja given us kujja, the power naye atuwadde to amaanyi overcome. He okuwangula. himself ye overcame. kennyini yawangula. So even us, kati naffe we kennyini are children of the tuli covenant. baana ba Everything ndagaano. that comes our buli way, kintu kyonna kyonna ekijja mu kkubo we have the lyaffe power tuyina to amaanyi ago overcome okubiwangula in the name of mu linnya lya Jesus. Yesu Kristo. Hallelujah. No Amina. matter what, si nsonga believe in ki yourself. gwe wekkiririza The whole of this month, guno gwonna we gwonna are looking omwezi at how God can establish us, tubadde tulaba engeri Mukama gy'asobola how He tusimbamu, can remove us from the crowd, engeri gy'asobola tujjayo eri how He bibiina, can empower us again. engeri gy'asobola tuzzaamu amaanyi Last week nate. we are looking at the spirit of Caleb, wiiki ewedde twabadde twogera ku mwoyo ono wa the Kalebu, spirit that does not give up, ono omwoyo atawanika, the spirit of boldness, ono omwoyo the w'obuvumu, spirit of action, ono omwoyo the w'ebikolwa, spirit of saying I'm not seeing behind, I'm moving ono forward, omwoyo agamba nti nze sigenda tuula mabega naye the ngenda spirit kutambula of ngende being mu able to maaso, say no, omwoyo yakusobozesa ogamba nti nedda, the spirit of strength. ono omwoyo w'amaanyi. You know, when you have the strength in the will, omanyi bw'obanga olina amaanyi mu kusalawo okwo having a purpose, ng'olina ekigendererwa, abakyala bali eyo twetaaga we need omwoyo to have ono, a purpose for our tuyina okubeera lives. n'ekigendererwa eky'obulamu We need to bwaffe, say we are not going behind. tuyina okugamba nti ffe tetugenda kudda eri We need to mabega, persevere. tuyina We need to okulemerako, persevere. tuyina We need to okulemerako, persist. tuyina okulemerako, We must have a backbone. tuyina okuba nga tuyina What enkizi. is destroying most of us? Ekisinga ku ffe We don't have ekitutataganya a backbone. kubanga tetuyina You're nkizi. walking the path. Oli mu You kutambula meet people on the way, n'osinkana abantu and you mu decide to kkubo, divert because they are also ate diverting. n'osalawo naawe okubagoberera eri amakubo Have amakyamu ge a bagendamu, backbone. beerako I was n'enkizi. moved so much. I Natendewaliddwa don't want to nnyo, talk about politics. saagala kwogera nnyo ku But I was byabufuzi, moved so much by Babi naye Kyagulanyi. natendewaliddwa nnyo ku lw'omukyalo You ono know, Babi this is the Kyagulanyi. spirit we are talking about. Ono ye mwoyo ono gwe Even in the twogerako, midst of trouble, nti ne mu in the mitawaana midst of emingi, so much fire, ne mu too much mitawaana fire, egy'omuliro you're omungi feeling ennyo, the heat, ng'owulira naawe you're feeling omuliro, the pressure. owulira pressure Don't n'eriwo, give up. tobivaamu, Stand. yimirira In you, mu there is ggwe, that button mulimu that eryepeesa can turn to be strong, erisobola okukyusa n'obeera ow'amaanyi, that can turn you around, erisobola okukyusiza and you ddala, stand for what you believe olwo in. n'oyimirawo ku lwekyo You are not supposed to ky'okkirizaamu. be poor. Toyina You kubeera are not mwavu, created poor. tewatondebwa The ng'oli enemy has mwavu. just diverted. Ono omulabe What yakukyuse belongs to you. n'akyusa binene birina okubeera There are very ebyo. many factors Waliwo that embeera are, nnyingi nnyo that are delaying our destinies, women, ezireetera amagenda gaffe that are okulwisibwa nga stopping us bakyala, from reaching the top, ezo ezitugaana okutuuka eri that are waggulu, stopping us from exercising the authority that the Lord gave ezo us. ezitugaana oteeka mu nkola buno obufuzi Katonda bwe Some yatuwa of us, n'obuyinza. the surrounding. Abamu ku ffe bino Some ebitwetoolodde, of us, the whispers of the enemy. abamu ku ffe buno obwama bw'omulabe Some of us, bwatukuba, the friends that we are surrounding ourselves abamu with. ku ffe gino emikwano gye tweteekako, Some of us, the families where we come abamu from. ku ffe ab'eŋŋanda eri gye tuva, But Jesus came naye Yesu so that Kristo he can yajja break every bondage, nti amenye so that buli he can kikoligo break every kyonna, limitation, amenye buli so that he can kikujjulwa break every kyonna, sabotage, amenye buli he can remove ekitabulatabula every kyonna, evil covering, aggyewo buli and he kibikibwa can kyonna hold ekyobubi, our hands, akwate and he emikono takes us gyaffe, victory, atutwale and eri he mu takes us our bwaguzi, possessions. atutwale So eri if ku you believe in byaffe. him, Kati obanga have faith omukkirizaamu, today. beera Let your n'okukkiriza faith be olwaleero, lifted up, leka so okukkiriza that you abo can kukimuke, reach nti olyoke otuuke where you are supposed to eyo reach. gy'olina okutuuka. The power of the spirit of Caleb. Ono omwoyo wa Kalebu,
gives us strength. Atuwa amaanyi. Takes us to where we belong. Atutwala eri gye tulina okubeera. No matter how many years. Si emyaka tekiriko bagyekana wa. Passing by. Emyaka gidduka mangu ne kigenda. Ekyo tekiriko nsonga yonna. Bw'obanga wekkiririzaamu gwe nga ggwe era ng'omanyi ebisuubizo. Ng'omanyi wayo gy'olaga. Ddala ojja kutuuka. Era ojja kutwala ekyo kirina okubeera ekikyo. If you're going to be established, bw'obanga ogenda kusimbibwa, you must be ready olina okubanga to prophesy okulagula unto your destiny, eri amagenda go, into your destiny, eri magenda into the possession, erimu ebyo everything that you really want to do. Kyonna ky'oyagala otwala olina okulagula, olina okulangirira, olina okukiraba. Bw'otakiraba ggwe ne wetunaayogera ekiro kyonna teri kintu kigenda kukyuka. Kati gwe olinako ky'olaba, olaba obufumbo bwo, the glorious life. Olaba obulamu buno obw'ekitiibwa. What are you seeing? Kati gwe ki ky'olaba? Are you remembering ojjukira the promises of God ebisuubizo bya Katonda eri obulamu bwo? Or you're looking at the curses. Oba otunuulira bikolimo. You're just remembering the suffering of the past. Ojjukira ebiri ebyokubonaabona ebyayita. Let's go to Joshua. Katugendeko eno mu Yoswa chapter 14. Essula ya 14. Give me this hill. Nti mpa olusozi luno. Give me this hill. Mpa olusozi luno. Women or men watching us. Abaami oba abakyala batulaba. If you're going to be distinguished. Bw'obanga ogenda kwawulibwa. If you're going to be set apart. Bw'obanga ogenda kugibwayo eri mu bibiina. You must command. Olina okulagira. You must exercise your rights. Olina okuteeka mu nkola ebibi ebikwatako. What is yours? Olina okumanya ki ekikyo. And ask for it. Era n'okisaba. Some people are trembling. Abantu abamu bakankana. You know your inheritance. Omanyi obusika bwo. You know the rightful heir. Omanyi yeggwe kennyini alina okubeera omusika. You're quaking, you're shivering. Naye oli eno oli mukankana. You're not going for it. Togenda kubifuna. This is what the Bible says. Kino Bayibuli kyegamba. Joshua 14. Yoswa 14. From verse 6. Okuva ku lunyiriro the Bible says Caleb inherits Hebron. Bayibuli egamba nti Kalebu atwala obusika bwa Hebron. Then the children of Judah came to Joshua in Gilgal. Abaana ba Yuda ne balyoka bajja eri Yoswa mu Gilgali. And Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said to him. Ne Kalebu omwana wa Yefune Omukenizi n'amugamba nti. You know the word which the Lord said to Moses. Omanya ekigambo Mukama kye yagamba Musa. The man of God concerning you. Kunze ne kuggwe and me. Kunze ne kuggwe. In Kadesh Barnea. Mu Kedu Sabani. Now this is Caleb. If you're going to take your hill, if you're going to enter into your destiny, if you're going to move forward, you must remember, you must know, wisdom is number one key in taking what belongs to you. Caleb was a wise man. He remembered the promise. He remembered the words. He remembered what the Lord said. Some people, they know exactly the promises of God. They know what the Lord told them. They are seated on the knowledge. They are seated on the promises. They are not doing anything. Caleb is wise enough to go before Joshua and say, remember, this night you must go before the Lord and remain the Lord. Father, you said, remember you told me, you said I will not cry forever. You said that you always wipe away my tears. You said that you assure my enemies. You said that you take me higher. You said that you arise. You make me arise. That you awaken my glory. Father, remember. You must reach a point and stop crying. You have cried. You have talked about your problems. You have visited everyone. Go on your knees. Tell the Lord, remember. Caleb says, remember. You know the word which the Lord said to Moses. The man of God concerning
you and me. Omusajja wa Katonda ekiri gwe kunze na ekiri kunze naawe. Verse 7, I was 40 years old when Moses the servant of the Lord sent me from Kadesh Barnea. Onyoro musanvu nali nakamala emyaka 40 Musa omuweereza wa Mukama bwe yantuma okuva mu Kadesh Barnea okuketta ensi. And I brought back word to him as it was in my heart. Ne muleetera ebigambo nga bwe byali mu mutima gwange. Nevertheless, my brethren who went up with me naye baganda bange abalinnya nange made the heart of the people melt. Ne basaanuusa omutima But I wholly followed the Lord my God. Naye nze nagoberera ddala Mukama Katonda wange. So Moses swore on that day, Musa n'alayira ku lunaku saying that surely the land where your foot has trodden shall be your inheritance, ng'ayogera nti mazima ensi gy'olinnyemu ekigere kyo eriba busika and your children's forever, gwe eri n'abaana bo emirembe gyonna, you have wholly followed the Lord my God. Kubanga ogoberedde ddala Mukama Katonda wange. And now, ne kaakano, behold, verse 10, Mukama. And now behold, the Lord has kept me alive. Nakaakano laba Mukama mpangazizza. As he said these 45 years, nga bwe yayogera emyaka gino 45 this word to Moses, okuva ku biro biri Mukama lwe yakigamba Musa ekigambo Isirayiri bwe yali ng'atambulira mu ddungu. Nakaakano laba leero n'akamala emyaka 85. Katonda yeebazibwe. Katonda ye Caleb. The Lord speaks through Moses. Mukama yayogera okungayita mu Musa. 40 years. Bwe yali ng'alina emyaka 40. Where you step, nti buli gy'onoolinnya egyo ettaka olitutte neera n'abaana b'abaana bo n'abaana b'abaana bo. Kaakati nzuuno kati n'emyaka 85. Can I have what the Lord said I should have? Nsobola okutwala ekyo Mukama kye yagamba nti nino kitwala. The word of God ekigambo kya Katonda is very crucial here. Kino ekigambo ky'abakuumi wano. Bw'obanga ogenda twala akasozi ko, bw'obanga ogenda twala ettaka lyo, bw'obanga ogenda twala olusozi lwo, bw'oba ogenda twala obusika bwo, bw'obanga ogenda kusimbibwa, ekigambo kya Katonda kirina okubeera ekirabula mu ndowooza yo, kirina okubeera mu kamwa ko. Oyina okubanga ofumitiza ku kigambo kya Katonda. Oyina okumanya ekigambo kya Katonda kye kigamba, agamba ekigambo kyajja. Ekigambo kigamba kintu nja kusikira. Bayibuli egamba verse 11. Oluyiro lw'okumi n'olumu. As yet I'm as strong this day okutuusa kaakano nina amaanyi leero as on the day that Moses sent me. Nga bwe nalina ku lunaku luli Musa lwe yantuma. Ng'amaanyi gange bwe gaali mu biro biri. Amaanyi gange bwe gali kaakano bwe gatyo okulwana n'okufuluma n'okuyingira. Give me this hill. Mpa akasozi kano. Let me tell you. Every hill, every inheritance buli busika will bow bujja kuvunama kasita oba ng'oli w'amaanyi. Every inheritance, buli busika bwonna, every level that you're supposed to enter or to go to, buli mutendera gwonna gw'olina okuyingiramu oba okugenda is going to obey. Gugenda kugondera because of what you believe, kubanga kwekyo ky'okkiriza, because of what you see, kulwekyo ky'olaba, because of what you decree. Kulwekyo ky'oyatula. Caleb says, ye Kalebu agamba, I'm now 85, nti nina kaakano emyaka 85 naye nkyayina amaanyi nga bwe nali nga nina emyaka 4. Ye yekkiririzaamu, yakkiriza nti yali akyasobola okulwana olutalo. Ono omwoyo wa Kalebu ye tawanika nga tekitutoba bbanga ki, tekiriko nsonga ng'olwaniriza ekyamagero kyo, ekiro kiro kyo ekikiro kyo. Naawe yimirire ogambe kitange jjukira wagamba nti ojja kugolokoka ku lwange, nti abona nti akakumi kanaagwa naye ng'ojja kuntaasa ku bompa olusozi luno. Mpa akasozi kano. Omanye buli mbeera yonna yonna egenda kuvunama, egenda kutambula eveewo ku lwekyo ky'okkiririzaamu. Bw'oba nga tokkiriza, obulamu bugenda sigala kye kimu. Bw'oba nga tokkiriza, ogenda kweyongera mu maaso ng'oli mu kwemulugunya ate ng'okaaba ate ng'oli mu kwemulugunya. Kati kkiriza mu kigambo kya Katonda, wekkiririzemu ggwe. Kkiriza nti osobola okutandika obujja nate. Kkiriza nti obufumbo obwo bulinga ng'omuliro busobola okuddizibwa obujja, busobola okuddizibwa obujja. Kkiriza nti ono nabaanawo
asobola okukwatibwako asobola okulongosebwa nti naawe osobola okufuna olubuto nate era kikkirize ekigambo kya Katonda naye edda wekkiririzeemu agenda kuwa amaanyi. What does Mark 11:20 say? Kati Marko 11 egamba ki? You can read there. Mark chapter 11 verse 20. Marko essula ya 11 kati twogera kukkiriza okwekkiririzaamu. When you believe in yourself, kati bwe wekkiririzaamu you can move any mountain. Osobola okujjawo buli lusozi lwonna. You can take your possession. Osobola okutwala ebibyo. You can run the race. Osobola okudduka olugendo luno. Hallelujah. What does the Bible say? Marko 11 olunyiri olwabiri. Olunyiri lwabiri. Awo bwe bwakya enkya bwe baali nga bayita ne balaba omutiini nga guvudde ku kikolo okukala. Peetero bwe yajjukira n'amugamba nti Labbi, laba omutiini gwe wakolimira gukaze. That's 20. Yes. Here they've come back. Kati waneno bakomyewo. Jesus curses the fig tree. Yesu Kristo yakolimira guno omutiini. And you know that they thought he was just joking. Bo balowooza nti byali byakusaaga. Ne bakomawo. The next day. Olunaku olwaddako. They find it's withered. Ne basanga ng'omutiini guno gwakaze. He believed in the power of his word. Mu kigambo ekyali emanya gali mu kigambo kye. Yakkiriza nti bw'ayogera ekintu. It shall be done. Kijja kukolebwa. In Nawe the word of God. Mu kigambo kya Katonda kkiriza. Mu bunnabbi. Beera nga nawe Most of us are running from one church to another. Abasinga ku ffe tudduka makanisa ku makanisa. Tunoonya obunnabbi naye kankugambe omunabbi asinga obulungi gwe kubanga mugwe mulimu ag'amaanyi ag'obunnabbi bw'obanga ogenda twala akasozi bw'obanga ogenda twala ebibyo bw'obanga ogenda twala ettaka olina okulagula olina okukkiriza olina okulaba eyo gy'olaga olina okukoboola ebyo ebitaliiwo nga biringa ng'ebiriwo era okwo kwe kukkiriza era yoyo omwoyo wa Caleb. Hallelujah. Hallelujah. Every mountain buli lusozi lwonna must obey. Luyina okugonda. You must prophetically naye naawe olina mu bunnabbi okutambula what is before you. Ekyo ekikuli mu maaso. You must command. Olina okulagira. You must prophesy. Olina okulagula. How are you going to prophesy? Ogenda kulagula otya. God is not in you. Bwe kibanga okwera kwa Katonda kuli mu ggwe. Ogenda kulagula otya. If you're living in sin. Bw'obanga obeerawo mu kibi. How are you going to prophesy? Ogenda kulagula otya ggwe. Bw'obanga toli mu kigambo kya Katonda bw'obanga tolina kukakwate na Katonda kati ogenda kulagula otya kiki ekyo gwe kyolaba kubanga amaaso g'omwoyo gabisikiddwa tosobola kulagula eri olusozi okuvaawo naye ng'amaaso g'omwoyo mazibe bw'okaleka Mukama aggulewo amaaso go leka naawe oddeyo mu kaseera kali ak'okubeera obumu ne kitaawo kitaffe leka oddeyo obeere that communion, n'enkwatagana eno that relationship, n'enkolagana eno ennungi ne Mukama Katonda manyi waliwo ebintu bingi nnyo ebyo ebitutwala ne bituwugula ne twerabira amateeka ne twerabira ekigambo kya Katonda ne twerabira ebisuubizo bye ono ye Kalebu obwayisewo emyaka 4 yali akyajjukira nga wayisewo emyaka 45 ng'akyajjukira ajjukira Mukama kye yagamba era n'agamba lindako mbadde neetoolola okumala ebbanga ddene emyaka 45 myaka mingi nnyo naye kati mpa akasozi kano mpa ekirina okubeera ekyange leka ntwale ekiyange naffe tulina okutuuka ku seeyo ne tulagula ne tulaba nti tulina okutwala olusozi lwaffe kiki ekyo gwe kyoyagala otwala just around. Oddukanga weetolola bwetoloozi. Oli mu kwegoba gwe kennyini. Waliwo omuntu atudde. Kyokka ng'atudde mu kifo kye eky'ekitiibwa kyo. Waliwo oyo omuntu atudde. Yeebaka mu buliri bwo. There is someone who is comfortably enjoying your finances. Waliwo oyo omuntu ali mu kunyumirwa ebyenfuna by'ensimbi zo. Give me this hill. Mpa akasozi kano. Prophesy unto the hill. Lagula eri olusozi olwo. Lugambe nti ntwala ssente zange. Nkomyawo ekifo kyange. Nkomyawo obufungo bwange. Nkomyawo emirembe gyange. Twala buli kasozi konna. Twala buli kisuubizo kyonna. Kiki ekyo?
What is it? Kiki ekyo? You must prophesy. Oyina okulagula. You must look at it. Oyina okukitunuulira. Oyina okujjukira. Praise be to God. Katonda yeebazibwe. Don't allow it to be scattered. Tokkiriza gwe kugenda ng'ozungazunga. Don't allow the world to determine tokkiriza nsi kusalirawo eyo gy'olina okubeera. What you should do. Kiky'olina okukola. The Lord has spoken. Mukama ayogedde. What is it? Kiki ekyo? That he told you. Ekyo kye yagamba. Mu kifo ekyo. When you're talking to him. Bwe wali ng'oyogera naye Mukama. Bwe wali ng'omukaabirira. Kiki ekyo kye yagamba. Kati ddayo. Eddeyo ku maviiviigo omugambe Mukama. Impe ekisuubizo ekyo. Nti kitange wagamba. Nti nja kubeeranga mutwe. So si mukira. Nti kitange ensuuno. Buli kyonna kyonna kye kitwala. Ekyo ekibadde ekigaana obunnabbi obutuukirira leka kijjibwewo. Nze nandubirira okulwana. Ndi mu amaanyi ekimala. Ndi mutuddemu ekyefutefu okutwala ekirina okubeera ekyange. Mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi. Hallelujah. Buli lusozi lwonna. Buli kizibu kyonna. Buli mutabana gwonna gugenda kuvunnama. Kasita olagula. Eri embeera eyo. Eyekuli mu maaso. Eri embeera eyo. Eyekuleetera okutya. Katonda yeebazibwe. You know we must have the force. Tuyina okubeera n'amaanyi oba nekitusindika. Bw'abanga tewaliwo gana amaanyi gano agatusindika. Togenda kutwala obusika bwo. Togenda kukuza baana bo mu ngeri za Katonda. Bw'abanga tewaliwo gana amaanyi mu ggwe agakusindika. Ono omwoyo wa Kalebu atuwa gana amaanyi agatusindika. Ono omwoyo wa Kalebu ayina gana amaanyi mu that is going to make you move. Agagenda okuleetera okugenda. Even frankly speaking, you feel like you can't. Gaddala mazima ng'owulira nti tosobola. That spirit of that force that is anointed by God. Leka gamaanyi agasindika agagwereddwa omukisa Katonda galiko amafuta gakusinkana akaseera kano. So that you can go. Naawe osobole okugenda eri ewasooka. And faith for what belongs to you. Olwanire kyennyini ekirina okubeera ekikyo. Faith for your land. Lwanire ettaka lyo. Faith for your freedom. Lwanirire eddembe lyo. Faith for what you believe in. Lwanire olw'ekyo ky'okkiririzaamu. Faith for your marriage. Lwanire obufumbo bwo. Caleb says no. Caleb agamba nedda. I'm strong. Nze nina amaanyi. Like the way I was 40. Nga bwe nali emyaka 4 emabega. 45 years ago. Nga bwe nali emyaka 45 emabega. I'm going to fight. Kati ngenda kulwana. Era ntwale ebyange. There shouldn't be any confusion. Tewalina kubeera okutabulatabulwa kwonna. If you want to take what belongs to you, bw'obanga oyagala okutwala ekirina okubeera ekikyo, don't allow confusion. Tokkiriza kutabulatabulwa kwonna. Caleb, when he brought the news, bwe yaleeta amawulire, the people he went with, bano abantu be yagenda nabo, they even wanted to stone him. Baayagala n'omukuba amayinja. They said, for us, we are not going. Baamugamba nti ffe tetulina gye tulaga. Baamugamba ssebo. Ne bakaaba. They were in despair. Nga bali mu kwekalirira. They saw that the Lord had given them in. Baalaba nti Mukama abawaddeyo eri abalabe baabwe. Caleb did not allow any confusion. He kept believing. His spirit was holy. He did not allow anything to mingle in what he saw and what he believed in. Don't allow any confusion. You're planning your marriage and people are telling you cannot. Can't you see that there is no money? Can't you see that there is another girl who is better? Can't you see that you're from this clan? That is possible? Don't allow confusion. Your prophetic word. You must prophesy to it. Prophesy unto that situation. You know Ezekiel, the Lord told him, go in the valley. Ezekiel chapter 37. What you see, he saw a valley of dry bones. There was no health, there was no life, there was just death. He looked at the bones. He told the Lord, I'm seeing the bones. The Lord asked him, can these bones live again? The Lord told him, prophesy. Wherever you are, you can prophesy unto the next situation. You can prophesy. You don't need someone to prophesy for you.
muntu kutandika kulagulira gwe kennyini ffe tuyina gamanya agasindikiza g'obunabbi abakyala tuyina gamanya g'obunabbi okulagula eri embeera zaffe kubanga oliko amafuta ago ali Katonda yennyini ow'amaanyi bwe toli muntu wa bulijjo oli muntu w'amaanyi kubanga wanunulibwa n'omusaayi gwe oli muntu wa ndagaano akumanyi n'erinnya lyo akwagala nnyo agamba nti ffe twalondebwa katandika naawe okulagula lagula eri zonna zonna embeera ezibadde zifudde tandika okulagula lagula eri amakago ayo ag'amakago nawe n'abagenzi eri n'eri tandika okulagula eri omulimu gwo kowola obufungo bwo kowola ensimbi zo zikomewo kowola amagezi go gakomewo kowola okwolesebwako tandika okulagula eri obulamu bwo olabe buli kintu kyonna bw'okyerabirako ng'omuntu nze sobola kulabira gwe kiki ekyo kyoyagala mukama akolere tandika okulagula kozesa agamanyi agasindikiza ogambe nti mu linnya lya yesu nva mu kino ekifo nva mu kino ekifo kino ekifo ekyokulemererwa kino ekifo eky'amabanja kino ekifo ekyokubeera nga ndi mwavu nkireka kaakano mu linnya lya yesu kino ekifo ekyokubeera wansi njimuka waggulu ngenda mu maaso nina okubeera eyo gye nyiza okubeera mu linnya lya yesu kristo ery'amaanyi haleluya You cannot kati gwe tosobola take what belongs to you kutwala ekyo ekirina okubeera ekikyo if you don't have authority. bw'obanga toyina buyinza. If you're going to be distinguished bw'obanga ogenda kwawulibwa and get to where you belong, ogenda eyo gye nijjo olina okubeera, you must use the authority. olina okukozesa obuyinza. You cannot use the authority tosobola kukozesa buyinza that you do not have. ate gwe bw'otayina. You must first of all know ekisookera ddala olina that okumanya Jesus gave us authority. nti yesu kristo yatuwa obuyinza. He said we shall bind anything here agamba nti tunaasiba buli kintu kyonna kyonna and ku shall be nsi bound in heaven. era ne mu ggulu Whatever kinaasibibwa. you lose here, buli kyonna kye tunaasumula ku nsi kinaasumulwa ne mu He has ggulu. given us authority. atuwadde obuyinza. Not only authority, si na He buyinza gave us the bwokka keys of David. n'atuwa n'ebisumuzo bye We ebya can Dawudi. unlock. naffe tusobola okusumulula lock. oba tusobola But okuggalawo. what is happening? naye ate The kyekigerawo enemy is locking ono omulabe kati and aggalawo opening for us, n'atuggulirawo unlocking for us. n'atuggalirawo. We have authority. naffe tulina Know the obuyinza. authority that you have in manya Christ. obwo obuyinza bw'olina mu kristo. We are co-heirs with Christ. Ife tuli basika ne Katonda ne We Kristo. can do something. Tusobola okubaako kye We can tukola. command. Tusobola okulagira. Caleb says, I'm strong. Kale bw'agamba nti nze I ndi can w'amaanyi, fight. nsobola I'm okulwana, not fearing anything. nze siina kye Whatever ntya. comes my way, Kyonna kyonna I'm ekijja eri going ekkubo to lyange follow. ngenda I'm kugoberera. going to go after. Ngenda I'm going genda. to take my heel. Ngenda kutwala Give akasozi me my kange. heel. Mpa olusozi Praise be lwange. to God. Katonda yeebazibwe. Use the authority. Kati kozesa obuyinza. Use the authority that the Kozesa Lord gave obuyinza obwo you. Mukama bwe yakuwa. Without that authority, awatali buyinza you obwo cannot take your heel. tosobola kutwala kasozi ko. Praise be to Katonda God. yeebazibwe. If you're going to use that spirit of Caleb, bw'obanga ogenda kukozesa ono omwoyo wa Kalebu muggwe, you must be willing olina okuba ng'omaliridde to move forward. ng'osazeewo ogenda mu maaso. You must be willing olina okuba ng'osazeewo to leave the past okuleka biri ebyayita and start afresh. n'otandika There buggya. are some of us women, naye waliwo abakyala abamu ku ffe we would be very far, twandibadde wala nnyo but we are still holding naye tukyakutte onto the hearts of yesterday. eri emitima egyajjo. I was sharing with someone, nabadde ngabanako n'omuntu omu and this is a man. ate ono omusajja This is what he told kino me. kye yaŋŋambye. I would be very happy nandibadde musanyufu nnyo if at all my woman, singa mukyala wange singa mukyala wange look at me as her husband. antunuulira ng'omwami we. And this is what the man said. era kino omusajja kyagamba. My wife does not serve me, mukyala wange tampa mmere, does not mind whether I've eaten or not, tafaayo bandidde oba whether my siridde, socks are in order or not, oba sokisi zange whether my shoes are polished ziteekeddwa, or not, oba engatto zange zikubiddwa whether oba my nedda, clothes are ironed or not. oba engoye zange bazigolodde oba nedda. She does not care. ye ebyo She tabifaako. does not mind ye tabifaako because she's hurting kubanga ye alumwa for the mistake I did many years ku ago. lw'ebyo
ebisobyo bye nakola emyaka egyayita. Women, abakyala, let's be willing to forgive. Leka tube nga tumaliridde okusonyiwa. Don't fight your own battle. Tolwana ntalo zo nga ggwe. If you left your father's home, bw'oba nga wava mu maka ga kitaawo, and went in there in a different home to get married, n'ogenda mu maka amalala ofumbirwe, be willing to be a wife. Beera ng'omaliridde okubeera omukyala. Take care of your husband. Labirira omwami wo. Serve your husband. Weereza omwami wo. I know maybe you're working. Manyi kale oyinza okuba ng'okola. Make sure that everything is in order. Naye kakasa nti buli kimu kiri bulungi. Train the maid helping you. Leka omukozi wo omulagire buli kimu ky'alina okukola. When the husband comes back at home, show that you care. Omwami bw'akoma ewaka mulage nti ofaayo. You're holding on to something weekutte ku kintu ekimu that is stopping your breakthrough. Ekyo ekigaana okubotolaako. By the mere fact that you can change in your marriage. Olw'okuba nti tosobola na kukyusa bufumbo If you can change, singa osobola okukyusa, then new doors will open. Kati olwo enzigi empya zijja kweggulawo. Don't fight anger with anger. Kati tolwanisa busungu na busungu. If he has hurt you, bw'aba akulumizza, be submissive. Gwe kakkana. And the Lord will touch his heart. Era Mukama ajja kukwata ku mutima gwe. Mukama ajja kuzza bujja omutima gwe era ajja kudduka okuva eri obubi obwo and bwonna. happiness will come back. Era olwo essanyu lijja And komawo. finances will come back. Ensimbi zijja And komawo. joy will come back. Essanyu lyammwe lijja komawo. Don't hold on to the past. Gwe teweekwata ku biri ebyayita. Praise be to God. Katonda yeebazibwe. Some of you have refused completely Abamu ku mmwe mugaanidde ddala to start again, okutandika to do obupya, something. okubaako kye You have mukola, accepted the position okkiriza biri ebifo, because you're looking at the years kubanga otunuulira that emyaka the locusts ate, buno enzige the ze years zaalya, that were characterized with suffering buno emyaka gyonna gyonna egyalimu and okubonaabona n'obulumi and failure, n'okulemererwa. and you say, no, me, I can't start. N'ogamba nti nze sisobola I kutandika, cannot do it. nze sisobola That's kikola. my portion. Ogwo gwe mugabo That's a lie gwange. from the devil. Ekyo kirimbo Tonight, nnyo I eri want okuba eri you to sitaani. reconsider. Kati njagala oddemu otegeere. Reconsider that the word of God is real, Ddamu otegeere nti ekigambo kya Katonda kya that it ddala, has power, nti kiyina that amaanyi, God is there for you. era Katonda bw'ali If he ku promised, lulwo, he always fulfills. bw'aba nga yasuubiza And get atuukiriza. onto your knees Era genda ku and maviivi go cry unto God. okaabire eri And tell him, Katonda, God, please omugambe remember. Mukama bambi jjukira. Remember what you told me. Jjukira ekyo kye waŋŋamba. Remember the promises you gave to our Jjukira forefathers. ebisuubizo bye wabajjajjaffe. I'm tired of being here with Nze nothing. nkooye okubeera no nga sirina kye I'm nnina. tired of escorting my family. Nkooye okuba nga nze awerekera abaganda I'm tired bange. of being a village candidate. Nkooye okubeera nga nze ow'ekyalo. I'm tired of being the poor candidate. Nkooye okubeera nga nze mwavu. I remember when we were at the university. Nzijjukira bwe twali nga tukyali ku Election university. time. Mu biseera eby'obululu. There is this particular person Waliwo n'omuntu omu who was campaigning. I won't mention the name. eyali ng'akuba zi kampeyini Because esijja remember he's mwogera a member linnya. of parliament. Kuba kati na member parliament mulamba. When he in his manifesto, Kati ye mu manifesto ye he said, I'm going to lobby for the needed students. yagamba nti ngenda kusabira obuyambi abo bonna bonna So abayizi they abali mu all looked bwetaavu. at him as a needed one. Kati ne bamutunuulira ng'ono eyeetaaga. So his face was the needed. Kati feesi ye ng'alinga ng'ono And he ended up eyeetaaga. losing. Ate n'amaliriza But thank God his vision did not avudde. die. Naye nebaza Katonda nti Right now he's an okwolesebwa ke MP. tekwafa kuba kati MP mulamba. Don't allow Kati gwe the tokkiriza situation at that particular moment embeera ey'akaseera to ako determine okusalirawo what you're going to become. ekyo ky'ogenda Let ofuuka. the vision in you, Leka okwolesebwa okuli the mu gwe dream ekyo that the ekirooto enemy had put to sleep, omulabe sitaani kyabadde yeebasa prophesy unto it to come alive. kiraguleko kati kandi Command kifune it to obulamu come kiragire to pass. In okukomawo the mighty name of mu linnya lya Yesu Jesus. Kristo ery'amaanyi. Hallelujah. Hallelujah. The time is now. Kati akaseera ke kano. The time is now Akaseera ke to awaken kano. from your sleep. Igwe okuzuukuka okuva mu And to take tulooto what belongs to era you. otwale ekyo ekirina okubeera Even if ekikyo. your man is somewhere, Ne bw'aba nga omwami wo kati you're alina the gy'ali right wedded woman, naye nga ye gwe omukyalo ow'empeta tell him to come back. mugamba akomewo. Let him come back. Leka omukoowola Prophesy akomewo into your marriage. lagula eri obufumbo Even bwo if your job was stolen, ne bwe guba ng'omulimu gwe gwabbibwa prophesy. lagula stand still. yimirira Fight the busimbalaala battle. tandika okulwana Apply olutalo again. tandika oddemu Reorganize osabe yourself. weteeketeeke Make up bujja again. ddamu If the weekoleko man told bulungi you, bw'aba I omwami cannot yagamba take you nti sobola because you're kutwala ugly, kubanga go oli straight mubi in the mirror
ddayo eri mu ndabirwamu yo weetunuulire tandika okwekolako sanyira ku nviiri gwefeeko beera ng'oli musanyufu naawe otandika okuddamu okubakakakayagana olwofuna omusajja omulungi agenda okukwata omukono gwo era akutwala eri ku olusaali akuba embaga mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi kati obudde bwaffe budduka oyinza okubeera eyo naye nga tojjukira kuwa Yesu Kristo obulamu bwo leka nkugambe ebintu bya Katonda bisobola kutwalibwa eri abokaboka abali mu ndagaano. Kati gwe tojjukira kuwa Yesu Kristo obulamu bwo kano ke kaseera ogamba nti Yesu Kristo bambi nsaba onsonyiwe nkooye okwetika ebintu ku bwange mpayo omutima gwange gy'oli wonya obulamu bwange ekiro ky'olwaleero nsonyiwe ebibi byange byonna era onzigye ku ddaala lino ontwale ku ddaala erya waggulu era njatula n'akamwa kange nti ndi mulokole jangu mukama wange Yesu oyingire omutima gwange emirembe gyonna mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi amiina era amiina. Bw'obanga ozzeemu ebigambo ebyo kaakati oli mulokole oze otuweereza obubaka nti netwalidde Kristo okubeera mukama obulamu bwange tubulye erinnya lyo era tujja kwongera okusabira era tujja kwogera naawe neera era tujja kuwa ne bayibuli ate nga kyekigambo kya Katonda. Ezo enamba zaba ku screen yo bw'oba olina ekyokusabira bw'oba olina obujulizi bw'oba oyagala okuyimiramu ne programu eno bambi tutuukeko okuyita mu nnamba ezo. Era abakyala olw'omukaaga weetuli wano ku ssaawa 4 ez'okumakya nga tusaba nga twegayirira nga tukabira Katonda asobole okukyusa engero zaffe. Kati bambi mujje tusabe ffenna. Haleluya. Kati nga tumaliza programu eno beera ng'oli muvumu yimirira otwale ebibyo weerabire bino ebyayita otunule maaso era olagule eri embeera eyo okoowole buli kyonna ekirina okuba ekikyo era kijja kujja mu linnya lya Yesu. Kitaffe twagala okugulumiza erinnya lyo tugamba nti weebale oyogedde kitaffe tukkiririza mu gwe era twekkiririzaamu tumanyi nti kitaffe tugenda twala ensozi zaffe tugenda twala ebyaffe obusika bwaffe tutwala buli kyonna kyonna ekirina okubeera ekyaffe buli kyonna kyonna omulabisaani kye yatubbako tukikoowola kaakano mu linnya lya Yesu tukoowola sente zaffe okukomawo tukomyawo emirembe gyaffe tukomyawo abaana baffe tukomyawo obufumbo bwaffe tukomyawo okutanga kwaffe okw'omwoyo tukomyawo famire zaffe tukomyawo obulamu bwaffe obulungi tukomyawo okuzibula kwaffe tukomyawo amagenda gaffe tulagula eri buli magumba gonna amakalu buli mbeera yonna yonna enkalu buli mbeera yonna yonna embi tulagula gy'oli mu linnya lya Yesu. Leka obulamu buyingire kaakano leka obulamu buyingire kaakano leka amagumba gafune obulamu nate leka buli bukalu bwonna bufe leka obulamu bugolokoke leka abeerewo okuzuukira mu mbeera zaffe. Kitaffe tukuwa ekitiibwa tukuwa omukisa mu Yesu kubanga kikoleddwa mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi tusabye amiina era amiina. Haleluya. Kati Mukama bawe nnyo omukisa muyimire mu kigambo mulagule kozesa obuyinza era ojja kutwala buli kintu kyonna nga Kalebu bwe yatwala akasozi naawe ogenda twala buli kisuubizo kyonna ekyo Mukama kye yakugamba ekyo ekigambo Mukama kye yakugamba kimujjukize ekyo ky'olwaleero mugambe Mukama ajjukira kino kye wagamba sisobola kutambula muno obulamu obutalina makulu leka ntwale olusozi lwange mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi. Katonda abawe nnyo omukisa era mbeere n'ekiro ekirungi. Amiina.